Kakati Diamond omukuru Dangote jona bagambye kati nga abulirira abaana gye bukedde nga Diamond yabulirira era byonna byetulira kabooza awo. Diamond yaleka e Tanzania mu seminar ng'ageza kuwulira abavubuka ku ngeri gye basobola okweyisamu. Abantu bano aba celebrated people babayitibwa ebiseera ebisinga ne bawaka ekigambo kye basuula abaana sometimes okubazaamu amaanyi okuba situla omwoyo nti bugimu kisoboka. N'ekigambo ekimu kyabayogedde, it can influence the community either positively or negatively. These people abamanyikiddwa balina mukulu nnyo, kitegeera. So omukulu ono avuddeyo na affirming nti mu butuufu kaabula kate afune siriimu. Kaabula kate, why? Because mu yeebakanga n'abakyala unprotected sex ke kabooza katalina kapiira nti yagenda nga yeggala buli omu nga tayambadde. Era agamba nti obutafuna kaboozi ndoze yaliko Yesu Kristo ne Katonda we. Naye agamba nti olivunya okusumatuka ebyo azeeye kubaeka mu mutima. Naye agamba nti tebikola makulu nti ogenda nga yeebakanga ku buli muntu. Dada omukulu ono Platinum kuba nnyo ndi musajja w'abakyala agambye nti in compromising situations bw'oba tosobola kukyewala you have to condomize. Kagamba ako condomize the situation nga kyategeeza mu kyo nti mu mbeera ey'ekikemo that is mwaleese ebintu abireese biri kungulu awo binaayina ebijanjaalo tekulika abirya ng'olina obirondawo toba na kyakola yambala gambuuts ebbanga oliwanike ng'otaddeko kondomu bwato bakubiriza avukeno message yagenze Tanzania eyo kanika twafuka global world n'abe Uganda manyi mugifunye n'abe Qatar mugifunye n'abe Dubai mugifunye n'abe mu America mugifunye n'awe ali Fiji mani firi mani suru rubega nawe ogifunye. So that is the case yabulidde bambi abantu. Omukulu ono leero zinaagenda okwera saawa ndozanga mwenda ez'olwokusatu ng'ali wano e Kampala ng'ali Butaka agenda kuperformika ku comedy store enkya. Tusuubira omunoonyako waanaba tunyumye mukono ya Katonda omukulu ono Dangote. Naye ng'ate simanyi akakodi akali mu kulita Dangote comedy fans yalese Dangote ate Miss Uganda ali Alibai nabo ne baleeta ani Zari Hassan kitegeeza Misi aba comedy fans babazinga oli okujja kwa Zari bwe bali tawo Dangote atawo chegena kwa massive nyo chitegera nolo echo tugenda kola bapate yolo okunange liko Diamond Platinum ne Dangote bonna Diamond Platinum ne Zari bonna mugwanga limu kunaku almost lwero mu kuba enkya Zari wagenda tukwa no Thursday karona atusano lero enkya Diamond ali ku we expecting Zari okufeaturing at a point ayinza okubanga ayinza okulemeza najayo kubajja kujja digite mungu mu Uganda then Friday tumulabe ku Miss Uganda kata wizo kusanga Diamond ku Friday yali ku Miss Uganda kitegeya bitu bizibu bizibu kirenga the guy is coming today aja Uganda wano wali so that is the case yabida avuka kigambo kya Diamond mushore nga kikulu nyo kubaje experience nze alabye mtu wa East Africa jina mu mchala almost na abana checho tuli ku Uganda lifestyle mwebale nyo okubanga mtu gobelera